Banchia waba. Bamenye omutima. Ba. Webibanga byali bya luyimba lwoka. Mwana mwale ya luyimba olumanyiddwa nga banchia waba. Bamenye omutima ba. Byandibanga byali bya luyimba luli naye kuluno. Bwe katali jiria. Oba ensonga zonna we zigenda maaso n'okubanga zeetegerezebwa bulungi nnyo nnyini ddala. Mwana muwala Gloria Bugie gw'ogenda maaso n'okubanga olaba ku screen. Bancha waba omutima baagumenya ba ku luno gwandibanga gumenyese ebya ddala ebitali bya luyimba ebitali bya lusaago. Enaku z'omwezi 16 September omwaka 2024 okuva ettuntu ly'olunaku olwaleero kyana kiwala ekinyirira okuzaama ekimanyiddwa nga Gloria Bugie Bancha waba ate nga yagenda maaso n'okubanga mu luyimba olwo akaatiriza n'agamba nti atalina nnyaasi yo. Omwana yagamba nti atalina nnyaasi togenda maaso nakubanga osembera. Era bw'obanga weetegereza oluyimba mwana muwala Gloria Bugie lwe yayimba mu vidiyo buno buli dakiika yalinga agenda maaso n'okubanga akyusiza ku balabi ekyensuti n'agatawulayini nti atalina nnyaasi oba atalina nnyaasi yo. Wabula ebyo byonna agenda maaso n'okuba nti abikola yali ali a bit decent era ng'ayambadde bulungi nga yeesaanikidde bulungi ng'omukyala yenna bwalina ogenda maaso n'okubanga akola. Wabula olunaku olwaleero waliwo akatambi nkiddamu waliwo akatambi. Akatambi kano kewandiise akatambi ak'obuseegu akatambi ak'obwerere ebintu si birungi ebintu Gloria Bugie Bancha waba omutima baagumenya ba. Waliwo akatambi kyannaku nnyo nnyini ddala. Waliwo akatambi akalaga omukyalo omu ng'omubiri bannange simanyi. Waliwo akatambi akalaga omukyala ali mu ngeri ya ruumu erimu ekitanda. Ekitanda kiriko amasuuka meeru. Mubaka gwa ntosobola kulaba olugoye lwa mukyala ono na lumu. Wabula ng'ate omukyala talina ngoye. Bannange. Mukatambi kano omukyala kyalinga alina ku ye kyateerabidde kwambala ze sapatu ndoza yawulidde ng'ebigere biswala nnyo okusinga ebisigadde ku mubiri. Nkugambye kyayambadde kyokka ze siripa eza langi emyufu. Abalabi era abagenda mu maaso n'okuba nti bekkaanya ensonga bagenze maaso n'okugamba nti si mulala mbu ye Gloria Bugie. Nze sigamba nti yeye wabula gw'osobola ogenda mu maaso n'okuba nti akatambi kano okekkaanya nga bwe ŋŋenda okukabateerako ku vidiyo eno ogende mu maaso n'okuba ng'osalawo vidiyo gy'ekkira eno ŋŋenda kuteerako akatambi kano akatandise okubanga kasaasaanira buli wamu. Bangi bagamba nti ye mwana muwala ono Gloria Bugie
nze siwe ngamba nti yeye wabula buli akalabako agamba nedda. Mwana mwalono ali mu katambi kano akatalina ddoboozi agenda maso n'okubanga asooka n'ayimirira n'atunula eno maaso mu kamera bwamaliriza n'akyuka. Kyokka ate era bw'akyuka akatambi kansobedde, akatambi kammazeeko ebyewungula. Ngenda kabateerawo nammwe mugende maaso n'okuba nti mukalabako mu mazima. Wabula ekibuuzo, ani asobola okuba nga yagenze maaso n'okuba nga ata akatambi kano? Akatambi ka bwerere, muntu tezambadde engoye yadde, muntu zigenda maaso n'okuba nga zikyu. Ani yafulumiza akatambi? Bangi bagamba nti ye mwana muwala. Wabula tukyalindirira mwana muwala Gloria Bugie agere maaso n'okuba nti avaayo atubuulire ddala abaana abantu tebaagala kubanga waliwo muntu ali mu kwonoona bwonoonyi linnya lya Gloria Bugie. Omuyimbi waffe Nakinkwe akagenda maaso n'okubanga ameruka n'avaayo. Tewaliwo muntu yakoze just photoshop n'agamba nti engeri mwana muwala oli gye yakula bwati kati naffe katufuneyo photoshop tuteekeko oluyimba luli atalina nnyaasiyo tubiteeke mu video eno. Era omuntu nga yeebitigulanga bannange ani yafulumiza akatambi kano? Gavumenti abantu bano abafulumya obutambi buno lwaki tebasiba? Gloria Bugie, essaawa zino we njogerera yona gy'ali? Amaziga gagenda maaso n'okuba nga gamuyitamu gakulukuta, yeebuuza muntu ki eyagenze maaso n'okuba nga ate akatambi kano? Wabula ate era ayinza okuba nga tali maziga kubanga ate bw'aba si yaali mu katambi kano, kiki ekiba kigenda maaso n'okuba nga kimukaabya? Enfunda eziwerako, mwana muwala ono agenze maaso n'okuba nti akola interviews ez'enjawulo nga ne juzi bwe yakola ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Aaron Cruz. Mwana muwala ono yagamba nti anoonya handsome man, anoonyayo omusajja omulungi ow'okuwasa oba ow'okufumbirwa. Era yagamba nti omusajja oyo ne w'abeera mufumbo ye nga Gloria Bugie tatidde era tafuddeyo. Ekitegeeza nti Gloria Bugie ali singu, tasobola kubanga alina gwe yabadde aweereza akatambi kano. Yagenze maaso n'okubanga akaliikinga mwana muwala talina gwe yabadde akiatinga naye. Kambalekere akatambi ka mwana muwala Gloria Bugie, nammwe mugende maaso n'okubanga mwerolerako. Genda maaso n'okuba nti olikinga video eno mukwano gwange, ate osubscribing kandeta akatambi mu video eddako.